Atenderezwa gulumizwe o ishita fetonda ne mama na mgeleka aba ngobuangwa mubu angere babo ndi chitangala mba sindike chitangala ndi kwa gara mba sindikile kwa gara ndi vumu mba sindikile vumu ndi dembe mba sindikile dembe mbogo mbogo che wagula elizala enkambwe waka sigo wa kuzikira mbala msuza kubachika na mwena abampriza mbiti vya mbenja uro tuwebaza ishita fetonda ne mama na mgeleka wipone bajaja fembiti vya mbenja unate kwa kade kano kweturimu ako kuchisipa kwensi ya feyo monda wepone ya weru katonda tude monda monza na msa katonda tude mda mumwe nga katonda itengere de uri wa dembe okubuzo mtimago yukutaka nina bigambo bia ugende okubira ngo uliriza kuso wichule muguruka weyonge nubura mbobo vikoze se okubira ngo zuku sa mazima aga kutudem nga tituna okubira nga tutandika ebarwe ya kade kano okuva ba kama bafe bazadde bafe mbwa mayembe amazadde era amarunji nsaba okole ekikowe echa bulamu nga oyingiza ekitangala ekyeru mukama atenga ofulumya ekizikiza era mukama yingiza ekitangala ekyeru fulumya ekizikiza yingiza ekitangala ekyeru fulumya ekizikiza yingiza ekitangaala ekyeru fulumya ekizikiza kwata ku mutima gwo olize enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lyo ettukuvu omwagalwa mw'otudde omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu nedda ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu y'ensonga lwaki mulaba ebitabo nga birina creation stories bbiri bakama baffe mu bw'omwenda abamanyikiddwa nga Elohim baatuwanga nga tuli myoyo omwoyo waffe omutukuvu oyo atudde mu bw'enjuba ye yawanga ffe era tuli enjuba za Katonda kubanga yeffe twewanga era ky'oyina okubeera ng'okola kwe kubeera ng'ojjukira nti ye ggwe omuwanzi w'olugendo lwo lubaale gwonoonya atudde mu ndaayo ye ggwe awanga w'ensi yo ye ggwe ekkubo kubanga kawumpuli atudde mu ndaayo era nga engabo ye eri ku kifuba ye ggwe alina okubeera ng'oggulawo omutima gwo n'osobola okubeera ng'okkiriza amaanyi ag'enjuba etudde mu mutima gwo okubeera nga gasaasaanira n'okkwata eri ebyonna ebiri wabweru ebiri wabweruwo ekyo kye bayita okuleeta eggulu ku nsi weewaawo ebbaluwa egenda bw'eti tubalamusizaako ab'emikwano tubaagala nnyo nnyini ddala abaagala musse ekikkoowe eky'obuziba naye nga mukikola mu kimpowooze ate mumale mufulumye omukka era mu ngeri ey'akasooba ennyo muyingize omukka mu buziba ate mukikole mu ngeri ey'akasooba ennyo tukikolere wamu fulumya omukka mu kasoobo mukole ekyo mwagalwa obeera osazeewo okweyagala abaagalwa obeera osazeewo okukkiriza obulamu n'omuzimu gwo okwebonga bumu wamu n'omubiri gwo kino kye kizza obuggya obutaffaali bwo era ne bukuwa obuvumu okulongoosa amawuggwe go n'oyongeza okwebonga kw'amayengo ag'ekitangaala eri emisuwa gyo ate n'otwaniriza okubeera nga tukusemberera okuyambako okutonda obwetengeredde mu mmeeme eyo mu mubiri gwo ne muzimu gwo kitegeera abaagalwa abaagalwa kiba kitegeeza nti oba okoze ekikolwa eky'amaanyi eri lubaale mu lunyanyi gwe muyita universe era kiba kitegeeza nti ogambye lubaale oba universe nti okkiriza weggulirewo okubeera ng'ofuna obulamu n'okwagala kitegeera omwagalwa abaagalwa kino kiba kitegeeza nti obeera tobirowoozezzaako ebyo
obera tobyogedde naye obera okoze ekintu kyangu nnyo kukola ekikkoowe ekyebuziba ekyentegeerayo kyosazeewo okubeera nga okikola ng'okitegeera. Okusalawo okwo kuno kw'oba okoze kuweereza amayengo eri lubaale oba olulubaale oba universe ne kuyita okuva eri omuzimu gwo ne kugattaganya wamu n'obulamu wamu n'okwagala byonna ne bijja mu mubiri gwo ne bizza bujja emmeeme eyo era n'osobola okubeera ng'ofuna obwetengeredde mu mubiri gwo ogw'obwa mukasa oba ogw'empulizo zo. Kitegera abaagalwa, kino kiba kitegeeza nti oba osazeewo ekintu ekyangu ky'okweyagala era nga mulimu ebibala bingi by'oba ogenda okubeera ng'okungula mu ekyo ky'oba okoze ekikkoowe ekyo. Mu ngeri y'emu, buli lunaku buli w'osalawo okubeera nga wekkiriza nga bw'oli kiba kitegeeza nti obeera weggyeemu amayengo gonna ag'obugugu be resistance eri okwagala. Kitegera abaagalwa, buli we tuyogera mu kugugu be tetwogera ku nkonge eziteekebwawo wakati wo ne kwagala naye tuba tuyogera okubeera nga obeera bumu wamu n'amayengo ag'ettosi oba agawansi ago agakuleetera okubeera nga kwagala tatambula mu ngeri gy'alina kubeera ng'atambuliramu mu bwasooka bwo. Abaagalwa, mutwale ekintu nga eky'amazzi. Amazzi gano buli kiseera gabeera gatambula. Mu kubeera nga gatambula, gayaayaana okubeera nga gayita awo gabeera gayise nga tegafunye mbeera yonna egasalako kkubo era gabeera n'ekirubirirwa kirungi naye wabeerawo ejjinja lyonna eriteekebwa mu nnyanja oba amanya mu mugga amazzi gano gatandika okubeera nga tegatambula bulungi. Abaagalwa, n'obulamu bwammwe bwe butyo we buli. Kwagala okutukuvu buli kiseera waali era nga ayiibwa okuva ku nsibuko y'obutonzi ng'akulindiridde okubeera nga omukkiriza akke era yeebonge mu mmeeme eyo yo mind mu mubiri gwo ne mu mwoyo wo. Abaagalwa, gano ge mawulire amalungi. Weetaaga kukola bintu byangu kweyagala, wekkirize nga bw'oli, weesuute. Kkiriza kwagala yeebonge eri ggwe buli kadde. Kino kijja kukuyamba okubeera nga otandika okuteekawo ekittavu ky'okwebonga bumu wamu n'amayengo ag'okwagala. Kiba kitegeeza nti obukosefu n'ennaku yonna ebeera ekutuddemu esobola okuvaawo kasita okkiriza n'oteeka essira ku kaawa oyo gw'onywa oba glasi ya wayini gy'onywa. Abaagalwa, ekyo kyonna kibeera kikolwa kyakwagala. Tubamanyi kati mufunye okwemulugunya mu nda yammwe eri lwaki bakama baffe batugambye okubeera nga twogera ku glasi eya wayini. Abaagalwa, omwenge gusobola otya okubeera nga gutambulira mu kwagala ate nga ebiseera ebisinga gubeera kwebuzaabuza mu kubeera nga ova mu mbeera gy'oba olimu? Abaagalwa, tukitegeera naye ekintu kyonna ekikuyambako okuwuliza obulungi kasita kibeera nga tekikulumizza, ekitegeeza nti kasita obeera nga tonywedde kugangayira na kuva na ku isumulula potozi ze ez'ekizikiza, omwagalwa, kiba kikuyamba era kiba kikuyimusa, kitegera, mu mayengo aga waggulu. Bangi ku mmwe mwesonga ennwe eri emize gyammwe nga mugamba nti mukozesa bingi oba mukozesa obuuma bungi oba munywa nnyo oba mulya nnyo oba mutuula nnyo. Abaagalwa, tukitegeera we muyogera ebintu ebyo.
Naye tuyaga tukutegeeze nti waliwo ekitundu tundu ekirala ku ggwe ekiyagala okubeera nga kifuuka kiyingira eri ensi yo era nga y'ensi eyannamaddala. Naye bangi kummwe mweramula nga mukozesa akafaana akabalala nga temusazeewo okusinziira ku nsalawo yammwe. Weebuuze kiki ekingi ennyo era ani alina okubeera ng'asalawo eri obulamu bwo? Abaagalwa, ekyokuddibwamu kyaffe kiri nti yeggwe alina okubeera ng'asalawo eri obulamu bwo si abalala bonna. Mu ngeri eno ggwe kennyini yeggwe alina okubeera nga wasalawo. Kiki ekyetaagisa okubeera nga okyeggyako ekyo ekiri ku balala? Kitegera, ekyo kyonna ekibeera kikukkiriza wansi yeggwe alina okubeera ng'osalawo, okubeera ng'okyeggyako. Yeggwe alina okubeera ng'osalawo kiki ekikuwoomera n'ekitawoomera balala? Abaganda mugamba nti tekiwoomera mateba abiri. Kitegera, omwagalwa, yeggwe alina okubeera ng'osalawo. Mpulira ki gy'oyagala okubeera nga weeyagala okubeera ng'oyagala abalala? Osobola okwagala abalala ate nga ggwe oli kebe kalu eritalina kwagala, kyokka n'olowooza nti ogenda kwagala abalala mu kwagala kw'otalina? Okitegera omwagalwa? Omwagalwa, tewaliwo muntu yenna agenda kubeera ng'akugamba nti kino kituufu oba kikyamu eri ggwe. Yeggwe alina okubeera ng'osalawo. Tewaliwo asobola kutambulira mu ngatto zo. Tewaliwo asobola kutambulira mu bulamu bwo. Tewaliwo asobola kutambulira mu mubiri gwo. Tewaliwo asobola kutambulira mu mmeeme eyo eyo etafaanagana na balala. Tewaliwo asobola kuwuliriza mpulira eyo gy'owulira eyo eviira ddala mu bujjajjaabo paka mukadde kano k'olimu. Tewaliwo. Omanyi kinene nnyo ku kiki ekirungi n'ekitali kirungi okusinga abalala bonna ng'okozesa obuyinza obukutuddemu. Kitegeera omwagalwa, mu ngeri eno osalawo okubeera nga ofuna ebirowoozo oba endaba y'abalala kyandibadde kirungi endaba eyo ebeere bumu wamu n'endaba yeekutuddemu. Jigezeeko okugisengejja era olabe ebyo abalala bye balaba oba endowooza yaabwe ekuwuliza etya? Okitegera, ekuwuliza etya? Katugambe w'obeera ng'oyagala byakulya ebyo ebikuwa amaanyi oba ebizza obuggya omubiri gwo, katukuwe ekyokulabirako. Osobola okugenda n'osisinkana oyo omuliisa oba expert ku online asobola amanyi engeri gy'osobola okubeera ng'oliikirizaamu omubiri. Sigira. Era kino ebiseera ebisinga kikuleetera embeera ey'okubeera ng'owulira bulungi. Abaagalwa, erona ly'ekkubo erimu erikuwuliza obulungi eba ekkubo eddungi. Kitegera, omwagalwa, osobola okunoonya ebintu eby'enjawulo ebisobola okubeera nga bikuwuliza bulungi mu lugendo lwo. Ezimu oyinza okusanga nga mu kunoonyerezaako enkola ezimu ziyina embeera eziri restricted oba eziyina obulombolombo bw'olina okubeera ng'ogobeera. Osobola okunoonya endala ezitalina. Osobola okunoonya. Osobola okusalawo okubeera ng'okola enkola ez'okwagala. Kitegera, osobola okusalawo okukendeeza omubiri n'ojja ebisavusavu eri omubiri gwo nga olya emmere eyeekuwoomera naye ate nga etuddemu obulamu. Yes, osobola okubeera mu mbeera eyeeyagaza ng'ate ofunayo kaakadde n'onywa ku twenge otutono n'otagenda kiwoomereze kizaala ki enkenku naye ng'onywako katono kubanga weemanyi okusinga omulala yenna. Omanyi ebyafaayo byo, omanyi omubiri gwo,
omanye empulizozo kukiki ekituufu n'ekitali kituufu. Kitegera, omwagalwa oyina ekikulungamya mundayo nga ye mutukuva akutuddemu. Era nga buli kataffaali akatuddemu mubiri gwo kaddizibwa bujja era nga kitundutundu ku butonzi. Omanyi empulira ky'ennungi eyejja mu buli kadde n'etali nnungi. Omwagalwa we gyesige. Gyesige empulira eyo n'ebeereze. Obutonzi bwonna butambulira muntu nnunsi ey'obutukuvu. Kuyaayaana kw'obeera nako. Era kye kimu wamu n'omubiri gwo gutambulira muntu nnunsi eza buli butaffaali obutudde mu ndayo. Omutukuvu ne mubiri gwo gwa ssekiriba kya ttaka gifuna entunnunsi okuva eri omwoyo wo n'eri obutaffaali bwo okusobola okubeera ng'ofuna obwetengeredde n'okukkaanya eri ensi yo. Buli kataffaali kafuna ebiragiro ebitafaanagana na birala okusinziira ku kiruubirirwa ky'olina n'ekyo kye weetaaga n'enkolaganaayo wakati w'obutaffaali bwo obw'enjawulo. Obufuna ebiragiro ebyo okuva eri ggwe kweyo by'oyaayaanira n'enkolaganaayo wamu n'abalala. Omwagalwa, wekkirize nga bw'oli. Kkiriza empuliraayo. Weggyeemu enkalamata eyo y'enkonge gye weeteekamu n'ettosi gye weesuulamu mu nsi yo. Okkiriza okwebonga kwa kwagala. Buli w'okola kino omwagalwa, kibeera kitegeeza nti otandika okuzza bujja emirandira gyo mu kwagala. Buli w'otakikola, emirandira gyo gitandika okubeera nga gibulwa okwebonga kw'amayengo gano ag'okwagala. Buli we weeyagala omwagalwa, kiba kitegeeza nti obeera otandika okweggyamu mu ngeri ey'okweramula. Ofuna akadde okubeera nga weeyagala okusingana okusinga ebirala byonna. Kitegeera, kiba kitegeeza nti olunaku olulala w'ofuna empulira yonna etakuwuliza bulungi osobola okwefuga. Oyinza okubeera nga katugambe nti oyina embeera eyo ekweraliikirira ku lw'ebisale by'olina okubeera ng'osasula. Kitegeera, nga katugambe obuuma tebujja bulungi mu bulamu obwo. Naye osobola okukkiriza nga bw'oli. Osobola okukkiriza kwagala yeebongere mu ndayo. Osobola okubeera ng'ozza bujja eri omubiri gwo mu kifo ky'okubeera ng'otambulira mu bulamu oba mu mayengo ag'okweyayikira. Kubanga tegalina kagenda kubeera nga gakuyamba. Kitegeera omwagalwa. Omwagalwa, sa ekikoowa eky'obuziba. Eky'empolampola. Ebuziba ddala. Ng'osizza ekikoowa kino omwagalwa, laba okwagala kwaffe ng'okufuna. Laba nga tukwagala mu ngeri etakulamula. Funa ekifaananyi kyaffe eky'omutima gwammwe omulungi gwe tulaba kubanga muli kwagala. Ekisinga mu byonna mufune eddembe ery'okutegeera nti kyonna kye mwali mukoze ne kyonna kye mukola. Mukadde kano abaagalwa, omutukuvu naffe bajjajjammwe mbwa amayembe amazadde amalungi tubaagala nga we muli. Kye mulina okubeera nga mukola kwe kukkiriza mufuna okwagala kwaffe obutabufuna. Mukole ekintu ekyangu kwe kusooka okubeera nga mweyagala, mwebudeebude era mwekkirize nga we muli. Musalewo okubeera kwagala mu buli kadde, mutambulire mu kadde akaakaakati, temutambulira mabega kubanga eby'amabega byaggwa, eby'omumaaso tebinnaba kubeera nga bijja, mutambulire mu kadde akaakaakati. Kubanga akadde akaakaakati mwe mutuddemu amaanyi g'omwoyo wammwe omutukuvu. Katonda abawa omukisa. Tubaagala nnyo nnyini ddala, yeffe bajjajjammwe mba amayembe amazadde era amalungi mu bw'ekitangaala. Atenderezebwa agulumizibwe okitaffe Tonda ne mama Namugereka abawanga obwangwa mu bwangere bwabo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mugwe. Akome.